abadde tamanyi mmaze okusonga omuzirango Enoka mukwano gwasuna ekidongo yemusula muti abaganda bange emirimu mugyebale gibakeze wakogoloka nzoga omunaku mbakagita kuba nkizudde gwe mulimu ogusanyusa obulamu bwange mukadonka mmaze okusuubira nti oba oli awo mu maaso gyendaga eriyo omugaati abatusooka ya nti batugamba nyikira luliba lumu ofune lupiiya lubala embeera nnina okulwana we natuula mba nava ku kyokuziweza ate kati ekindeese nkuba ekidongo be bantu abazunganya olumu ebigambo ng'abijena birazayiri yeeraga nti buli kimu akimanyi mutuufu twalabye nga mutoswaza ng'olina kyokolako njira nkulinda n'owakatebeko kateeketeeke ndyoke nkutereka obugambo bwange we nnamalira naawo naabo maze okusiima nze kisingira ddala okumbobya omutwe be bantu abazunganya olumu ebigambo ng'akabina ke yafunye sikamirembe bali ku mpeke zaabwe ze bamira nti zibageza omumwa gw'olina omusongovani abikubuuzizza olyoke weerage nti bakuwaana naawe bonyumizizza oleka bagamba wabula omwami oyo alikola atyawo n'olugambo ekyokubanga nalugoya saabaladda tekikweyinduza era ofubangako kyebalamanga naawe buli balumu nga bakugamba nti gy'obaddeyo wavuddeyo emizaakaveera eyewanisa nti n'abaganda batugamba tosekeere yakirwadde kye bakulimba omusawo nga tannaba kukwekebejja manya obulamu bw'okubalina buli mu matigga yogera bitono abantu b'ekika ekyo omusi bangi waliwo ageya munnembu tannazimba n'akamanya nti gwageya aba akirowooza wabula ekiseera kyaba tannaba kiteekateeka bwalizijjawayo enveemu agula amabaati nga n'emmere gyali emukuba mpi abulwa kusiiba so n'atamanya ntuuko za Katonda nti waliwo olunaku olwakyusaamu afuna emirembe abamu obasanga mu kkubo baba mu kuziika bonnamwandu ne bamulekwa bali mu matigga ekiyumba mwabalese si kya mulembe oba ssente yali aziteeka walema okuzimba so ng'abadde ne pulaani baabuwe naye walumbe yamulemeza si wakuzannya olaba n'omugagga byomere walumba amuluma anatuuka okufa nga yeeyayuya bwageya banno olifa naye ssebo olabyeki katulinde ebiribaawo nga bakuziika kwegamba kwotesa ne Katonda olinga agamba nti osula naye eka mu kisenge ageya banno olifa naye ssebo olabyeki katulinde ebiribaawo nga bakuziika kwegamba kwotesa ne Katonda olinga agamba nti osula naye eka mu kisenge ebyensi bizibu ebintu byenyimya si byakulimba olaba ne gwola obusente butalwa kufuuka abayagala nnyo ofuna omusango bakutwalewo si bwe zifireyawo n'emiteeru kyova olabanga basinga tebakyayamba ogenda okuwola ayagala nnyo omuwa omusingo sente z'abakuwoze we zigootana abeera takayana nga twalamu guli omusingo naye ekibireese kyolowooza bwe butesigaŋŋa natufubye nnyo okubweriraanya ne gw'oyita munna amaze okufuuka obukyayina ettima byatubunye mu mitima gyaffe omuntu kyasigalidde kimu kugenda mu ttale eyo gy'abaasengawo n'emiteeru kuba ne gw'oyita munna amaze okufuuka kuteega mu kubona kujjawo ogira omuwaana ebibadde binnuma mbibabuulidde leka nnedireyo gye nzaalibwa ewaffe Luteebe omuzirango Enoka muganda wammwe bassebo ne bannyabo omugira mu baayi bwageya banno olifa naye ssebo olabyeki katulinde ebiribaawo nga bakuziika kwegamba kwotesa ne Katonda olinga agamba nti osula naye eka mu kisenge ageya banno olifa naye ssebo olabyeki katulinde ebiribaawo nga bakuziika kwegamba kwotesa ne Katonda olinga agamba nti osula naye eka mu kisenge bwageya banno olifa naye ssebo olabyeki katulinde ebiribaawo nga bakuziika kwegamba kwotesa ne Katonda olinga agamba nti osula naye eka mu kisenge ageya banno olifa naye ssebo olabyeki katulinde ebiribaawo nga bakuziika kwegamba kwotesa New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2 okututuukako va ku Pioneer Mall
otambule ngadda ku Arua Park, yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade, awo ng'otutuuseeko. Engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe.